Onakulumu bansome sambafumbo nengenda nefunugula nengula zi oiro nengula ebikute bigere ne stocks nengula walieri panti walieri ngabante genga omusajja waino mutegeka banene nefunugulya ku mwami juuko ne mukuta ne massaginga yebaka bwebasi. Waddo kugamba nti webale. Ningamba bino bye bansomeseza bannange obanze mbikoze obubi. Sadda munga nkwata bintu byange. Ngambiteke eri wa smaina ngambitweke eyo waito omwezi mulamba. Nanga kiri kye wankola. Nga toddanga mukukinkola.